Ebitone bye bimu ku bintu ebisinze okujja abantu mu bwavu wano mu ggwanga wamu ne mawanga amalala nga bangi kati bagufuulira ddala mulimu mwe bayoola ensimbi ezikira obugulu bw'eggongolo. Mu bino mwe muli n'ekyo ekyokusamba omupiira kyokka ng'ate bangi bakifunyeemu obuzibu omuli obulemu obw'olubeerera ate nga n'abamu bafiiriddemu. Abamu ku beevuma omuzannyo gw'omupiira ye Kyazze Geoffrey omutuuze w'e Kamengo ekisangibwa mu disitulikiti y'e Mpigi mu kiseera kino ali mu kupookya n'ekirwadde ky'ekyenda ekyayatika oluvannyuma lw'okumulinnya olubuto nga mu kiseera kino afulumira mu buveera nga bw'annyonnyola. Bagamba ekyenda kyali kiyulisi. Bw'olya kati obubi bwonna buba bufulumira awo. Kati we baateeka sisitimu eyo ebintu we bifulumira. Kati bbaaga eyo ogiteekawo. Kyazze agamba kati gugenda kuwera mwezi mulamba ng'apookya n'obulumi era ng'onannyonnyola engeri gye yafunamu obuzibu buno. Embeera eno yantuukako, twali tugenze kusamba mupiira mu kisaawe. Omupiira ne tugutandika awo, twatandika okusamba omupiira. Ndowooza gwali mu ddakiika nga 7. Omusambi w'omupiira owa sayidi endala eri gye twali tusamba nanninnya engatto mu lubuto ne ngwa wansi ne ntandika okwevulungula. Bwe natandika okwevulungula nannyongera engatto endala mu lubuto. Naye wagenda olaba nga wayiseewo akaseera eddakiika nga 3 ne balaba nga obulumi bwe ndimu bwa kika kya waggulu. Refali n'ayimiriza omupiira era abantu ne batandika okujja mu kisaawe okulaba kiki ekituuseewo. Mu bulumi obungi Kyazze akukkulumira abo abamutuusa ku kino bagamba nti n'okutuusa kati tebavangayo kumuyamba. Tebalina we banyambidde kuba sirina buyambi bwonna bwe nali nfunye kuva mu tonamenti eyo. Agamba nti yakalongoosebwa emirundi egiwerera ddala 4 wabula ng'obulumi bwawulira bw'amaanyi mu kiseera kino naddala nga bamuggyako wamu n'okumuteekamu akaveera mwafulumira. Bannongoose emirundi 4. Waliwo ebyo ebintu ebiba bivaamu nga biyitawo mu gundi bimanyi okunjokya kati we byokya olususu olwo luba lunnuma pozi n'amasannyalaze kuba bansannyalaze emirundi mingi. Kati bwe mbeera awantu ebbanga eddene nga ntunudde wansi kamunguluzi oyo amanyi okunkuba. Wano wasinzidde n'awanjagira abazira kisa okumuyamba kubanga kati ssente z'obujjanjabi zimuweddeko ate nga ne mukulu we yandimuyambyeko takyakola kubanga y'omu ku bamujjanjaba. Ekyamazima amatuufu zo ssente entuufu sisobola kugamba nti ssente bwe ziti, naye nga kyemmanyi zo ssente nnyingi ezeetaagisa okuzza obujja obulamu bwange ekyenda ekyo okukizaayo munda. Ekya ssente nnyinza obutasalira muntu ssente wabula buli muntu yenna ayagadde okunnyamba mu mbeera gye ndimu n'akwataako konna kaawulira kaasobodde okusinziira ku nsawo ye n'asobola okunziruukirira mu mbeera eno gye ndimu. Bwe gutuuka ku ddagala n'ebikozesebwa ebirala mu kumujjanjaba agamba nti bakaluubiriziddwa nnyo olw'ensonga nti bya bbeeyi. Mu ddwaliro yo bw'otuukayo kye bakuwaako ekigundi bakuwa kitanda naye lino eddagala erikozesebwa gw'oligula bo bakuwandiikira buwandiikizi nti ddagala bwe riti olunaku tuyinza okukozesa eddagala nga lya mitwalo 4. Bo abajjanjaba Kyazze okuli mukulu we Kasirye Ronald wamu ne nnyina Harriet Nabwami batunnyonnyodde obuzibu bwe basanga. Kyazze ye nga ye okuterera omubiri okudda budde ng'ogwange obwendaba bwenfaanana kyetaaga kubanga emirundi gyala gye mingi. Embeera gye tulina ey'omulwadde tulina obuzibu bw'essente ezo eza buli kiseera okugula ebisawo ebyo abyo byetuweraliikiriza. Bano basabye abazira kisa okubayamba kuba ssente zibaweddeko ate nga tebamanyi ze bagenda kusaasaanya okutuuka Kyazze lw'anaawona. Tuyinza gamba nti oba ssente zinaaba bwe ziti oba zinaaba bwe ziti, naye omuntu k'anaaba akutte tetunaagenda nga tukuŋŋaanya tutereke. Baba n'atuwa ebbanga erizaayo ekintu kino tusobole okukola ki okuddayo bakizzeeyo. Kuba omulanga olina kaba ayina olunaku n'obuyambi buki kyakulya kasente kyakunywa ntaseeka nkwatizeeko kubanga ntasobola mu bwa muto wange Kyazze. Eggulire lino likusakiddwa Kiza Peter ku lwa KSTV agaleero.